think you should, yeah. Oh, God, tell you, man. Oh, God, tell you. Oh, God, tell you. Oh, God, tell you. Teka we chibuga choli muche nyini ogambe ichuli nkubuza kukuva mchine chibuga obo oliwe Daban, oliwa Da El Salam, oliwa Mombasa, oliwa Nkumpi Burundi, Rwanda, unagambe la King Kongo wendi. Yes, hey, oliwewe olutu sena ife tuino kuzuka tugele tuyiye kubanga mnanki. Aha, eno Uganda anzibu nyo ate kati ya ingi demwani. Ya ingi demu Dr. Muza. Omwana Dr. Muza inoru gezi. Atulete dobu ziwe waka. Buli mukazi wabera era simanyi. Lwaki tonkola bakola lema. Katifu enapta niko gena tubuke mbifana. Nyumwaga tuisa maso. Omwana Muzoru janja lwalese. Na atalinda na kisiyo kugwa. Ni ima simanyi ya atu wala familia ilubweru. Simanyi wa senga wa anti. Kati ya wakazi wana waka. Simanyi luachi nange tonkoli na kubiamza. Banange. Banange buli muntu wa inolu gendo lwe. Fili tuli uwa wasaji ya mamu letuwaga kwe kubia ufana nyikubuka mbanga. Simanyi vichi. Neda. Please. Buli muntu wa inolu chi. Oba bali basaze oba gende babukebuke musenyu simayi bambale enkofira z'emikeeka simayi beekubeekuba emitanda ebirimu obuyinja simayi beebake beekwatekwata ffenna tetugenda kukola ebyo no abamu tuli bize tufulumya alubamu naye buli muntu atabukidde era simanyi onkola ddi bakola ddi bamukoze biki ogenda okukwatakwata musenyu n'okwambala simanyi amagandula olube ebyamaanyi ebyo. Umisajia kutute kupaka lastia guze sowani yomichiri. Kukulete deke nkoku agaye mkwano. Tutaandikile wano. Uerole soru janye. No. Dokita Muza. Tuje huru gezi. Wale sefucho gina mkiri nikokule kubiyoku janye. Yena yifudese lumianso. Yeisene na lumianso. Chewa kuze internet. Oh. Obo mwana agendele ya kulumia Kenzo. Nse nabadene Kenzo netutula. Tutine mwe mguma. Msuza guma nanga maisima. Amuza nima guma msuza guma manyibu wawe. Nanga dala mulia amuza wawe. Nanga nida. Taina cha agende. Nima nanga isima. Choga ati wali woka gende. Nima Kenzo te wali kagende. Lilo msajia. Atu kiliza butu kiliza vya Kulema. Embozi ye yongede. Msuza tantavukide. Nima ubotavuka. Nziku gambi msajia taku ina kubuzivu. Nanga msajia ampala na. Luenta de alubamu, wakende Dubai. Luachi wakole ya kutayimu nga neda. Siji maybe coincidence nga Kenzo taulie. Nanga no. Luenta alubamu, lue njini. Lue vasala obali njini. Nga Kenzo, I know how you feel. But, Amuza takuina akobuzibu. Nze mkwano kwa Amuza. Namubu uza that do you hate Kenzo? The boy said, no, I don't hate him at all. But why do you Amuza do things on the same time Kenzo wata daluba? What way we into Nalumianso wano? Ndavida o dalachi Nalumianso neselumianso. Avana ve miansis. Era simanyoti. Era simanyoti. Rema te gugambi. Obo ya yari ndakotinja ne Kenzo. Kenzo kana kambata. Atijira mchalo omwana. Mubutufu no dira muka omwana muno nomu yira amazi ku birthday Kenzo. Amazi gali mazali wenu ye birthday. Noda kumuyimbi wafe nomu yira amazi. Happy birthday. Ye celebration nje walaba yo. Oluwa chimugambi amaziga. I wanted to be simple person. No. To daga mu yira omwana wafe amazi. Ebizimbe webiri wamulabye nno wayagala okuba Nalumianso nti simanyi efudde Kardashian ni Beyonce enseeno tukyabonaabona nnyo abasajja kati Amuza olinga abasajja abaleeta olugezigezi n'agulira omukazi benzi omanya toliddeyo mugulira ndala kati Amuza kabakutikkeza olidde buli mwaka tolikola ssente eryeddwaliro ligenda kugwa
ate kati omutute Dubai kati birthday joy ino jiza uzanguwa kati endala jiyiye muligenda wa muligenda wa New York simanyi Miami nze nga nkwata sente zange nga nzikuwa gwa muza ojja kutta sente amuza nkulaba omukazi kacha mamamira kati ko omutute Dubai kubu olwotali mutwala ngo bufumbo mie Nzi nkubuli dekacha mamamira obitandika mpola n'obyetandikiza soja fenda twagala okukola ebintu naye obala munoga olunaku lwe natwala DJ Japan ndi tuli ku bya birthday omanyi eddaka agamba Amerika ekivaamu nga gatugende ku mwezi abakazi olutandise olweggulidde ng'oyagala olumya Kenzo naye olweggulidde ku pata abakazi gwe dokita eddwaliro oligudde tewali ddwaliro lyogenda bba nalyo nze sinzakkiriza mpisa oyo gwe simanyi genda Dubai mye dokita waawa abuukabuuka weekubye obufaananyi faananyi weekozeekoze ebintu ebitali by'abasawo you boy Kenzo yanyize omwana yanyize ne bannange one serious note mwegendereze this new generation ebikolwa omusajja akubbira omwana nze nalabya amaala nga musanyufu amaala mwana musanyufu nnyo ne Dr. Musa. On a serious note, this has not to do with Kenzo. Believe the Kenzo wanted to sagam. This is a serious note. Omusajja akutwalira omwana naye nga tamukase. Just care. Na time nze nalabye amaala nga ayagala nnyo Dr. Musa. Ali very comfortable. Kigamba oba tatu ogenda Miami oba oyimba mpaka Senegal si mu bubi. Waliwo omusajja waayinza olabirira omwana wo omwana n'agendera ddala. Akasajja kalabiridde amaaya talinaamu wadde dawuti nti ono taate ali ne maama kiri oke ti mu Kenzo mu nsonyiwe beta munsonyi ge mazima Kenzo gerugi iyalite nti abantu bangi mu kitegeere there can come a man n'atwala mukazi wono n'agenda n'omwana omwana n'atadda babega Kenzo mwana wakukyalira omulera alera mu studio olabe dokita kamu tutte kuolide ali Dubai yena ino mwana naye nalumya so muto ebintu bye baagala goli kusimanya atononya sister sinon sister sister yabula mulekabule concentrate nga ku mwana akasajja teka mukubye Dubai gwa muyira mazi omuyimbi owaffe no muyira baketi za mazi omuyise ba B2C why omuyimbi Rema ngo muza ngo mteka kubya baketi ga amazo mise radio presenter you boy Kenzo olabye lesson let this lesson come to you omugolo mpya gwofunye mutwale ko mbife ebikujjamu ne sente zo bakulabye kune anti bakulaba ko watu mimbi wafe kati tutegedde nti Rema naye nalumyanso ze nalisima nti Rema nalumyanso nga manyire Rema decent well brought up African woman naye mama obanalumya nsobuli mu mwana oli simanya atute bakazini simanya basenga abali baluto buluse nyonyera naye akajanja akokaleta obuzibu nga buli mwaka ino bikola ebyo ebintu just imagine abo babebe kulwe bayita buli mwaka erobo ino bawa credit kati ya mtu tezuwe na mobasi simanya buli unako milioni 3 omwaka okujja ino mtu ala kukizungirizi katujira tulia wapapazi wali sinzi mtuwala wapapazi mkwano gwange wali misachi oluwombo weruli ku papazi wechinyewa umulimu omuzigo omuganda nzenga nkuja ku papazi nga nkuza tugende wasema kula misachi sa misachi buli mtu amanyi misachi has no harm to anybody he will never harm you gendo oli echinyewa omulye toko omulye akati ko ku papazi nga biwedde bya birthday pola mpola na isi jia kwete kakubye si sobole sima genda Dubai. Umuana Rema. Nali sima nyinti wate mchisibo. Talinze na kulinda chisingi. Dokita andisinga chisingi. Inila manzani. Ensi yona ya tide. Tewali ya laba kule manga chisinga Kenzo. No. Bwebati. Naye abaana bakisingidde Dubai wano mulamanzani ninokebera aya
oba waliwo mu kisiibo ekikkiriza okweraga nnyo nti nno temwasiibye. Mulowooza dokita asiiba? Mulowooza asiiba? Kati ate waliyo zali ayina engeri gye yeebikkiridde n'atuteerawo pikica ati nno taata w'abaana zeraba baane South Africa nekega kati mu bwongo bw'abantu. Waliwo awo zali we yakwatidde omwana mu ntebe ng'omwana alinga abongoota nga zali yeetuuzizza wali nane bannalumya nsobagezi nti kati tulina okukkiriza nti taata w'abaana yazze ebbala omwana we yeebase kyekyazzeekawo zali. You must explain to me because nze mmanyi ndi detective. What happened between you and Diamond the moment the boy slept? Si zali yekka. Mwena mwemanyi abakazi nojira mu disigaizi simanyi omwana zekimanyi omwana uno simanyi mwana aludde okulaba naye ng'eno weeyogezanga ono omukyala wamwasuze mutya. You get the story. Kati ne Diamond just kubamu pikica kaka Diamond bw'okamanyi nga weomumanyi Diamond ku luuso lwe yakuba juzi supaisi Diana nga weemumanyi Diamond nti kyoto buli nkuzifumba n'omupaapaali gufumba Diamond kyoto n'omupaapaali gufumba wa Diamond ayina oluuso lwe yakakuba supaisi nekitayisa bulungi zali nantale nkutumiddeko nnyo zali ejjinja gy'oli waganye n'okumpita ku dina nti ntino Ismatoday mpita naawe bigwe nabadde ne Lidia Jasmine nga weetunuza ate wajjukira byemugamba ku intani amiya I am your grandfather. You must listen to whatever is good or bad. Nze mmanyi. Ye, twamaliriza tetuli ba mukwano nga yeze. Kati wiki ejja ndalaba wini nwaki. Yes, I must tell you things then I come to you. Kati omwana zalina, olwalaba nti supaisi. Omanyi supaisi muto. Kati, zali abimanyi bulungi ebintu bino byatandika ne mubeto. Ne mubeto weyajja nga supaisi. Teyali nze. Naga simanyi alo abaana balwadde simanyi they are missing you simanyi abaana simanyi lwaki aba single parent talikubira nga mwayawukana talikubira simu nagamba leero jangu ndabeko era agatta waawo omwana simanyi Patrick akaaba kaaba ennaku zino mu buli waakaaba nzijjukira ndaba nga ayita gwe